oli mukulembeze n'abantu balina kintu kyebutandisa okwagala okuleeta ti meya Walukaka tannatulaga mukyalo officially naye nga ayagala owa MP nga tugenda kulonda naye ano institutions ezisinga okukola obulungi ennyo zez'abakatoliki bafaata tebawasa olema faata awasa negenda mu institutions endala ye bwe twagala okujja Kajjero Museveni atopulesinzi n'akabinja ke akunyigiriza kyagala ogamba simufuma tetulabanga ku mukyala we egambye alage omukyala yakola obulungi ate meya wakyenge county council twagenda okujja kuba meya wakyenge county council already been married. I already have my wife and I'm surrounding her. Yes, I got to come for a cerebral sister. Omukyala wange tombuuza linnya lye kubanga siggweko kumbatiza tolipanza atanawulira olumu weebereremu namawulire mulekerawo okunyigiriza abantu kubanga oyagala ebintu ebitrendinge oba naganda omukola lwaki yagala erinnya okimanyi tayimu agenda kutuuka nkakasa agenda ogenda kulaale ez'okutandika okusaba akantu kobameka palamenti nja kubanga mukyala wange ebiseera ebiseera ebisi bonna kubanga saagala abeere buli wonna naye nga ajja kuba wali abamanyi ewaka ewange maya abajja ne banneibasi bonna oba mumanyi era bamulabe tajja naye kali mwe abamawulire kyemwagala mukyala wange si kimanyi mwagala kumuwa butwa mwagala abayimbi abasinga ababayo balaga bakyala baabwe saagala kwogera nyo abamu baba ate nga era baali banzibyeko omukyala akatijjo tijjo ako kulagala bulungi ne bamutwala akati saagala omukyala wange mulungi iva kukatako linnya limu ti ye Fatuma gasera kigamba she's so beautiful. The reason why I don't need people to see her bajja kumwagala nomuleeta engambo buli lwakyalibo lwebamanyi ennyo mukyala we n'okumano gwabwe abeera updated era ebizibu byebifuna ebyo twagala mukyala wange abeera updated batukubye ebiku batukoze biki ng'ebimu talina kubimanya aleme kukola depress ebimu tukubanga abasajja ekisagala kussa mu lifeline. Okay, nga tumaliriza fulufika tekafenfasira bayomba oli mukulembezi obagamba awo tusobola kwogerako kubapendemu singa olwokukola abantu okunja kwogerako ate sinze bwogezi wa amina